chuka. Ah ah. Papazi unagami papazi. Ssemakula mufu nyo nyo nyo. Nyo ngabo chiulira. Yali sabatem. Iyo mumanyo oyo bamayiga bonna bonna bani. Si. FC yoneri ya wali uwe. Leka nkubulire ssemakula okumukuba. Oba in fact ya inoko. In fact tusoke tuwe ssemakula naku bbiri. Asirikire dalobo taddamu kuddamu ku manawo kwata bayino kyola sitoina omulaba. Ssemakula mufu nnyo ngabo chiulira. Nyo. Mutabani we ye hostinga alien skin e Canada. Obadde okimanyi ekyo? Obadde okimanyi ndi mutabani wa Ssemakula. Kasajja kafu nnyo kati omwana. Kafu nnyo nnyo. Nyo. Mutabani we ye yaita alien skin wa. Ka. Ye mwa invitation. Ugambye ye yamukolera ekivvulu e Canada. Eche chaba sala. Ate mwekefula mokoka mkwano nyo. Sima hivi aliba kula biyawe. Sima hivi chibichi. Kafu nyo. Mutabani we agent wa M7 ya Canada. Mwishitegeza mwishivunulua. Sima kula mfu nyo. Okay. Mutabani we Canada. Mpale mbaya agenda kuchuli. Gundi biyabani. Ke kama nilako. Ne senga mumanyi echaweesa mutabani we egundi eyo e Canada oyinza okwewuunya ensi noga abantu babi bannaayo eyayamba mutabani we okutereera e Canada owewuunya noga ensi nga ndala nkubuuli kati ate ng'ekyo kiresi akasajjako kennyini kafu akafa akawedde emirimu. Nkajjukira kuba bwe yamukuba atwasamira nga tubanja kabaka ng'akomyewo mwaka laba statement ze kagira tubanja yoha katika nkubulire mu bayimbi abo sebo ke kadiri nga sawa zino bali eri bagenda babakuba ebikono bano ba bagundi ono yani ono aluna mu biru bagenda babakola ki babakuba ebikono kati ke kabuloka ako Ssemakula ke kabuloka ke kabawaga. Nti tebakutiisa tebakutiisa nekavaayo nekeefuula mbu kakola ki kabuuliriza Ssemakula waku tumuweeyo ennaku ezo tugende omuvaako bw'ati nga naye tuyina we tumutadde eno ye chansi gye tuyina bonna be bamuna nti kati aluna tugenda kakasa na bonna katusaze busazi wali eri aluna wano simanyi ono Geoffrey Lutaya naye olaba bibaliko bano eno simanyi kano kagundi ka kano kana kasiufu akengofire yagano katuka kalona di mayinja mayinja kisasira bonna bonna ngukayete bayina kibatuka siza bonna bonna gasia mwere twabolera bwerere waliwo ono simanyi ono yesegawa deka nkubulire Ssemakula oyo yeyogeza ne yefula omutukiri mufu kasajja kankwako omutwe gonna gujjudde bokisi yankwe nze nkubulira ekibokisi kyenkwe kiri mu kumutwe gwako aka kasajja ka Ssemakula kokola nkubulira Ssemakula mutabani we yeyayidyeya ni yakoze sio alien yakasemba ikana. Ni omu yali aganyo tege kali ya sikini. Mutabani we yamukola ki? Yamuyite Canada. Ekivulu ekyo ekyabasala. Mutabani we. Kuvata postinga ko antu wonna. Ekyo ekivulu ekyabasala. Okay. Bawanguka. Zinkubu. Ssemakula mukateke kukalia icheta nakateka ko bwomu okateka ko nabalala ke kwikira muri okateka ko bwomu okateka ko kambwe kati nokakata kati mpali mba yagenda kuchulira agenda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mochezao yo Ssemakula mochezao omuri Ssemakula what? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, to atutolede salaam Ssemakula. Yes, mujisemo.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sima nyonga netuwaka yange marako na ye mweka sema kula mwakakala ba nze naka hundi yange ba jituwala nkubako nengo ba jituwala nkubako kakasaji ya kafu na ye meseji yange rinti nti buna obusajja otuba tubukuba tetutalizane muno obwefuula nti bwogera nti bwogera byetwagala obulira bwogere nga buna Uganda tebwogera nti tulina n'obuddiza tubusupporting bwobuki okitegeera akayimbi kajja ne kabeeteegamu neketeega nekaagala mu mwezi gumu ebiri kateekeyo concert mbutuwagire oyo yewaffe ffe tuli bakyabwogera nabo balina okutandika okwogera ensonga zino nga bannayuganda okitegeera meseji yange eri ka David Lutalo n'abakawagira oshigira katukolera statement katugamba tuddeyo tuwulirize ennyimba enkadde zekayogera ku bikyamu ebiri mu Uganda naffe tuli mu concert enkadde tekaddamu twasamira okitegeera kadala tuddeyo tuwulirize ennyimba z'omulukumi mu lukaaga kaziyimbadde emabega kaziyimbadde emabega kati gye tuli mu concert naffe zekayimba edda okitegeera inzo obuyimbi buno obutwetega nga bwagala bumale butegee ebivulu tubuwagire ffenna wano tulina bizinesi ezeetaaga abantu ffe nga tetuziranga batuwagire twava dda ku mulamwa kati bwo bujja ne butulaga nti bwakitalo ne following yaabwo gituwa tulina kumala kuddamu busasula naffe bwe butekayo ekivulu ne mutagenda oba ne mutakyogerako bulungi nga butandika okunyiiga okitegeera tabula Obweda nange munonya kali kati assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh aso kasirike tuva mu oda olide ko mugenyi wange mumuleke mbadde nsaba bafutu soja ndali ka statement je nakola yanyiziza abantu bangi era ng'omuntu omugunjufu nsaba mpite wano ndeetondere omwami Umaru Kiseka muto wange tojja kunneegaana nga Ssemakula bwe yagamba azaala ekibi akiwongerera kaakati naawe wongerera ekibi kyo kubanga oli muto wange tulabaganye ebbanga ddene mpozi ng'onneegaanira wano kulayo naye ensonga zino munnaye kankubulireko Mukunja anti kakati labayo okwetonda kwange okukkiriza oba okuganya teziriimu kuwongerera abannayuganda oyina ekibi kyewankoze abannayuganda bonna mbeetondedde olwa statement gye nakola erabika etaasanyusa bantu abamu ng'omugunjufu mpise wano okubeetondera nakuweereza ne ka video Sadamani Makebe Hajati Umaru Kiseka nga be mmanyi ijja kubeera nti buli omu mumanyi ninamu be mmanyi era kyembadde nsaba esebo nze kulwange Mukunja ne waffe omanyiyo n'okuziikaziika nze nga nze nzina ensonga nze mba nkuba idea yo mba sikuba ggwe nze omuntu yenna nga alina byazze yeetisse ebiyingirira omulamu oba ekigendererwa kyange ekyaffe oba ekyeggwanga ojja kwesanga nga ni waba muganda wange aba oyina enamba emukubire omubuulire kunze nze kasita kikwatagana ku nsonga ya Uganda munnange oba mmwe abalala balowooza bakongo oba abalala balowooza nze eryo eggwanga eryange njagala eggwanga eryo litereere nina ebyokkola bingi naye onsanga wannembera bakugunda nze kyensobola okugamba muganda wange ensobi gye wakoze ogikkirize era muganda wange nze kyensobola okugamba Mukunja ebigenda mu maaso kubanga mulina eddoboozi ddene nnyo ne influence abantu babawulira nnyo abantu